Otumulango but current manner. You're so sataka. It is the final channel, be in the know. Badi Bulaka atuvuga supidi. Badi Bulaka, bawe, Asha, I love you, Asha, oh my Asha, I love you, Asha. Nyongero kujukizanta maulire gafega, nuga kutusi wako Dreamline Pictures 256, baka furubo kube ifananyi, nuku ata video. Mubuli mukoro, mubuli imbera. Kozesa Dreamline Pictures 256. Wajio kweta aga okukolele bifananyi. Namba ye simu ojiraba awo. Kubilo mkuru kebaita Frank. Ajakuwa ebifananyi ebyomulembe. Badi Bulaka. Alinolu talo. Wakatiwe deri itakagwa. Batu useno koze sedogo. Olutalo terunagwa. Katiba bitademu abana. Awono si walunji. Olutalo mbade murwani de miaka. Na yolu ingiza mwa abana ateru baruatabu. Badi Bulaka ono gwetuogerako esawa yonna agenda kubeera mugole. Niyavuddeyo n'akola akatambi ng'agamba twevume muko twewe mulemu. Ninzo omugole Badi Bulaka ne Asha nindo okulaba father agendo bagatta. Abagambi bakuze abaana bulungi. Omuntu yenna n'abagatta. Gwe ninze yekka. Gwe ninze nkakasenti mu butuufu Katonda yatujjirira ffenna. Kankwe Badi Bulaka. You're so sataka. Nanage. Nabi yangi zina mama ya msoji yangi. Kamukubile ke simu ambuli le chigambo che yava date geza. Before asina bongi la yonja ala mkubilo mwami wanga ambuli le chi. E chigambo che yawa andise. Chinzi kwa ila simanya sakata izi ingi. Simanya vichi. Msoji wanga nsome soru zungu bambi ya try inga kwa mumune. Esimu jakubako atechi. Esimu ye jenkolerako live kankubire ono gwali naye. Esimu ye jemba denkolerako live witchcraft is when you start. Munange bangi yange zinaga. Oh baby, you're so saka spicy. Yeah, echigamba chinde byinzi batuzogi. Hello. Yo. Legan. Mpako ku baby. Sweetheart. Kali akagambo ka kali akagambo pazi wagambi omuntu waba ali fano gambo tia I'm so sarcastic. Yeah, you're sarcastic. I'm what? Being so sarcastic. I'm being so sarcastic. Yeah, sarcastic. Sarcastic. So you're driving back? Yeah, I'm driving back. Okay, I'm waiting. Okay. All right. Miss you already. Yeah, I'm coming. I miss you too. Okay. So, munange, mongoloza, munange, munange, bana mwe, bana bambi, my husband to be doing his best. The best to bring the good person out in me, especially in English. Actually, yabadenga yamwandisanaga mpako baby konze yes honey namwe mukawulidde kangami esumbade nkitadde ku loud you're so sarcastic awe nkumama nange fizi nazirya fizi za midland nazirya nandiziwaddeyo kusomero nange bana mwenze nakusino simanyi naye nga baby wadde agala kungamba I'm so sarcastic. Yes, I'm so sarcastic. Ekigambo finally nkyogedde. I have spoken it.
chigambo wabla nacho chimpuri demu. I'm so sarcastic. That's my man. My man, that's how he semu muri de kusimu mwana wabanti wanange. I'm so sarcastic. Wanange, no, kwa agaru msagi ya suma angatu watu machiziku. I'm so sarcastic. So yeah, ngambambu sarcastic means someone is funny. So instead of to tell me, baby, omani no msa joba na eva nange chi. Mbu. Ah, omani no msa ja. Agina na ngambu. Ufoku ngamba, ah, baby. Nja kublocking up ya manjira ba nange. This is my life. Ngamba muna nange, baby. You're so funny. I like your way. I love you. Masajange, do you know what my man say? Agamba. Baby, I hurt you. Ah, baby, I hurt you. Bwakole chiri funny, baby, you're so sarcastic. Inchiterezeza. Bwakiranga gamba chill it down. Olunigo oli mnyumba ya fimwe mrumanyi. Mbade mba somere nsi ze tukula chi, nsi ze to deliver lingiramu. This is our DHL to shipping a DHL eraba tuweleza. This is a DHL company a shipping a emigugu jafejo na. So, mbadzenga mbasomera. Aha. Yoyo badi bulaka. Badi bulaka tatude. Na ye, ayogero luzungu, wamu igirizo luzungu. Enawe muramu. Eno yete kekira ambaga. Enarwana nalitaka kwa kwe gamba. Ali everywhere you go badi bulaka. Hey, badi bulaka ali everywhere you go. Maulira malala ngatwe yongirayo ani kansime wali wakatambya katambula ngali mukujaganya ate mukuzika buyo muyambuziza owo sibusezi kikinedda okufateeka era fena tujja kufa eryo teeka wabula waliwo omuntu wakola ebintu n'afa n'ogamba nfo ky'okunakuwala engeri gye liriteeka kanneebaze Katonda obulamu bwampadde obw'omuntu oyo n'engeri gy'ankuzizaamu ndowooza ye spirit bad black si bad black ani kansime bwe yazinidde nga acelebrating obulamu bwa maama we wadde yabadde amuziika kubanga yabadde amaze okufa ng'ate ffenna okufa tteeka so n'asalawo a celebrating obulamu bwa maama we na biki byamukoledde n'obulamu Katonda bwamuwadde obontegeera bulungi. Kali ngambye omuntu ku nsi abanembaga satu eyokuzaalibwa eyokuwasa oba okufumbirwa nembaga eyokufa abamu bakiriza mu nzikirize ogutali musango kisinzira gwe omuntu kyenjagala tukirize fena tujja kufa fena tujja kufa wabula byoba okoze oba enfa gy'oba ofuddemu oba etayimu gy'oba ofiiriddemu yeyinza okusalawo abantu kye babeera oba kye babeera bakola mu kuziika waliwo ayinza okufa ne bagamba ha waabonye omusajja waliwo ayinza okufa ne bagamba yii afudde muto ne bakaaba waliwo ayinza okufa ne bagamba anyway alwanye n'obulwadde kaawummule waliwo ayinza okufa ne bagamba Katonda weebale kyonna ky'onkoledde n'obulamu bw'omuntu ono bw'omuwadde ndowooza ani kansime yabadde mu ngeri ezo waliwo omukadde eyalama nti ye waafa bw'afanga yafa n'okufa bakubanga ennyimba za John Black kuba zaamunyumira nnyo
era mukufa bakuba bwa John Boraka nito inza bagamba nti basezi obati olibu abayalama nagamba nyimba za John Boraka ezo ngeje zibade zinyumira kunsi muzinku birenga ngenda ne mugulu ngende nazo waliwo abalamu bazika ne jita naulira keye gana waliwo abalamu bazika ne motoka zaabwe ngabadde ajagala nagamba amuna agulenda la sente wezi na yeno muzika anga nayo kati simanyi obeyo waliyo abaseza abaziyukule moto tomanya pendo oza yo kustore ya Bad Buraka ne ya Anika Nsime mu comment section yao na ye nyongero kujukiza anti Dreamline Pictures 256 biba kafulubo kuba ebifananyi ebyomulembe ebifananyi ebyomulembe wetaga Dreamline Pictures 256 okube namba ya simu eyo gyolaba noyogera n'omukulu Frank ajja kukuba ekifananyi oba okukwata video nawe weewuunya. It is the final channel being the no. I'm out.